tuse mpago mchala nanteza ndoza we wano tubadde tulaba ebikolobero n'ebintu ebikyamu ebadde bikolebwa mu maka gano eri omwana Angela ne muganda we mubiru bye babadde bakola ebitasanyusa ebitali birungi katutuuke twafuna information nti maama waabwe waali tulabe abaana bano yabakuza bubi okubanga bakola gino emize oba kiva ku ki kyekibaleetera okweyisa we batyo embeera eno esinze kuva ku ki maama yalina ekizibu baana butakula na bataata baabwe kyekivaako bwaba ku ki baana butakula na taata waabwe oba maama yeyabalagajjalira emabegakaawo emboozi gye twasembayo owulira maama yagamba teyasobola kufuna musajja mulala olw'ensonga yatya ng'amanyi nti amaka gano eno nga bw'ogalaba ukirifu njasaba otulage kugana amaka nga bw'ogalaba nti bandiga mugobamu ab'ekika n'asalawo abeerewo aleme kuddamu kufumbirwa aleme kuddamu kufuna mwami mulala mpaka alabirire abaana be naye ate abaana beyeewaayo okulabirira mu kiseera kino eno ate kati bamufuukidde ekizibu bamukaabya amaziga agajjulujulu emize gye bakola mawano gennyini wano mu Buganda tugayita mawano kale muganda wange ndoza tugenda kukola abeno maama tomanyi sikumanyi ninandiyagadde era nsaba obusabe njogere mukko naawe ku nsonga za muwalawo ne mutabani wo mukiibi talina nnyo kye yakoze n'ebyonabyo n'ebigenda mu maaso mungi muno kyensuubira nti obimanyi talina kikyamu kye yakoze nzize kugonjoola nsonga nakuwabula ku buzito bw'oyitamu bwe weetise mu kiseera kino eyo owa kamera tomufaako nze n'omwami ono omukwano gwange n'owa kamera tomufaako bye nnaayogera bye bwenaaba tebiri mu makulu tujja situka tugende kale tweyanziza ndooza tugende ya mutabani wo mubiro ne muwalawo Angela nzize ngoberera ebigenda mu maaso mu nnyumba muno naye ne neesanga nga waliwo emize egikuzitoyeeko nga gwe omukyala oba maama ambutufu wandeetaaza owo yange mwana wange leka abaana nne ennaku nnyingi nnyo abaana bange nazaala abaana nga balungi nga bw'obalaba naye ebyana bingiringi ebyana binjogezeza ku kyalo kuno nabyana bingiringi tekitegerekeka zaavyo byana byayonooneka ekingiringiri kyekitya ekintu ekiri awo kitalina magezi ekintu ndo ekiri awo kitategererako ddala kuba naawe kuliko omulalu tekuliiko mulalu naye abaana biri awo bingongwa byansubira dda sibitegeera naze nina ennaku nnyingi nnyo abaana bange abo ate nga nange ndi mukazi munaku nebandibadde bakola sibanyamba naye kati ndabika sibagenda bafunamu kugolowooza entegeera yaabwe n'obwongo bwabwe byava bukojja oba baatandika abaana abo ebintu bye baabitandika mpola myaka 16 kitegeeza omu yalina 16 omala yalinga myaka 21 21 nebatandika ebintu ebyo nti woyogera ebintu ebyo ebyokweyagala beyagala bweyagazi tebalina kyebakola kikyamu nebatandika okweyagala okwagalana
bali batu seko okusa eligenda mu kikole kyo mukwano eh bibakola nabatu kyawe nabakimanyi kucharo eh kati bo babakolera wote baya galoko tuza abana naye abana ona byo bana bafoka bingi bingi tubacyategerekeka gwengo muzadde buli wola babana bo mwayembera owulira ki mpulira bubi nnyo era sirina mirembe sirina ssanyu onda bano ndaba ngoma omuntu w'emyaka ekikumi oba emeka ba kikumi tokiweza naye nyinza okuwa emyaka nga nkaaga emyaka erenga nina emyaka ataano mugumu n'abaana banfudde fudde siyategereka bafudde fudde kkala banga ndabika sigenda bafuna mugaso obuzibu bwava ku ki lwakuba tebakola na bataata baabwe buzibu ki nanti taata waabwe omu denasoka okuzaala mu biru yanfaako ate nono naafeera kyekuba kyekyo kyekyaleeta omu buzibu naye tulaba abaana bangi nnyo nga bakuze nga tebalina bakitaabwe ne bakulira mu mpisa ennungi oba naawe olinayo wasobyamu nze nagezaako era kasanafiira oli omusajja nezija nenzaala n'omwana wange angira saddamu kufuna musajja yenna nengezaako bateeka mu mpisa ennungi naye abaana bansobidde kati gwe mbeera ki gy'osinziirako oba gy'olowooza eyaviirako abaana abo okutandika egyemizi abaana embeera gye ndowoozaako okutandika egyemizi simanyi oba baba beegomba kale mu bufunze abaana abo wabaawulira ebisenge nabaawulira abaana abo wabatwalangako ewaabo okuwummula buli omu n'ebiseera ebisinga twabeeranga wano nga tetugenda nnyo maka muno nga bwosulanga wetubeera ebiseera ebisinga wetubadde emize egyo okukyaka ennyo oba balabirako ggwe ngaoleetawo ne waka abasajja sireetanako omusajja n'omu taata wa Angela Kasita yafa nze nasigalawo tebala tebali kyo balabyeko n'akamu musajja gwe baali babyeko mpwasadda mufuna musajja yenna oba wabeeranga ewaka obusimu ne bukubiwa ne weemoola ne weesesa nga balaba nedda tekyaliwo tekyaliwo tebali kyebali balabyeko abaana bangaa ebbanga lyomaze nabo wakabasangiriza emirundi ng'emeka nga bakola ebintu ebyo ebyekisirusiru nabasangiriza emirundi nga mubuto emirundi awo mumyaka mwei gyebatandikemu nabasanga emirundi nabasanga omulundi nga gumu nze nga sibalaba kati wabasanga okola wuuki nga gwe maama nga nze maama nabagamba abaana bange muli baaluganda temugeza kukola kintu ekyo nengezaako babuulirira abaana nababuulirira nekukyala abantu batandika okunseka baga mukazi yazaala ebyana nebyana gumu twagala tutuleko n'abantu abalala ku kyalo nentubeera nga tukola kintu naba obuzibu obuliwo nekyenyinza okubuuza ekirala nga sinakubulya buzibu buliwo kitegeeza mutabani wo okweza emyaka asatu bayi kumi na mwenda abiri wali oyingira okufumba nga wafumbira ku myaka abiri kijja kitya nti muwalawo si mufumbo mulange mbadde ngeza kumuwa nayafuna omusajja afumbire naye mwanyina yamwina ababeera nga gye beetandika okweyagala kati yakyerabanga omuto yakyerabanga omuto ku bonna ani asinga okwonoona munne amuteekamu ebyemize ebikemo mubiru bwe buzibu yettagali kati mu kiseera kino eno gwe nga gwe kikyokooye era kikyowulira kyowetaaga kyenkooye era kimpa kyeneetaaga mbadde njagala abajje bababuliriko banaabeeka oli nagera naafuna omukazi bube n'omwana nagera naafumbirwa kinaasoboka gwe maka muno okyabeetaagamu maka muno sikyabeetaagamu mbadde njagala oli agenda wasse omukazi bube nono agenda afumbira omusajja owuwe banviire mu maka gange nange nsonga zonkulu era ziwuliddwa nekyengendo osembyayo nakyo
okusinzira ku makanga wengalaba n'obulamba mutambuliramu kijja kitya nti omwami mubiri okuma musinya yakumi teyasobola kusoma kumalako niye wagula wagula mwana wamawagaji kitegeeza obusobozi bwaliwo ye ne yeewaggula nayogerako naye n'aŋŋamba nti ebbula ly'ensimbi lye lyaleeta ekyo sente zaaliwo naye ng'omwana wampaka nnyo wamawaggali waaki yonna nga tayagala kati n'omuwala kyekimu n'omuwala bwe yajja naye n'akola ki natandika okulaba ng'alina byafunye ebisobola omukola ki nga bye bimusingidde era naye n'ajeema kale nze siri wa mateeka sikwasisa mpisa naye mbadde nteesa era nga nsaba okkirize mbeerewo olunaku olwaleero n'ekinaaba kyetaagisa kulinda paka ssaawa nnya zaakiro ndabe ku mwana omuwala oyo n'omulenzi twogere nabo tulabe niwe kinaaba kyetaagisa bba kuba kibooko mu lujjudde bakubibwe tumanye ensobi eva ku gwe nga maama oba eva ku bbo ng'abaana esibo owa bwekyagenda okukyamu kyensaba nsaba nfuukire ddala omugenyi olunaku olwaleero paka nga missoni yange ewedde simanyi oba osobola okunzikiriza nsobola okukkiriza kale jo ndowooza katugire nga tukuminkiriza omwami ne mukyala we wadde baaluganda tumanye ekituufu kubanga mu kiseera kino eno omwami yajja gye ndi ng'alaga yeekengera nnyina yeekengera n'oli era wawuliriza emboozi gyeyayogera nti bo balina endagaano etaali mulooya wabula endagaano eyali ku mutima gye basaababiri kati mu kyonzi enteesa tumalirize ddala kinene kiggwe tuveewo n'ekituufu tuveewo n'amazima hei tumanye abaana balalu kabuseeguya abalinnya ku mitwe buzibu ki olunaamala okumanya ekyo tumanye solution kansuubire nti amaanyi leero mbaigala tewali busobozi ndi wendi kale balindi kale era tubitegedde ki ekisinga okukuluma naye kikumazeeko emirembe okutuuka okumpita ekisinga okumumazamu emirembe kyekikulu ekyo ekyatuse n'okumpisa ku bulitiriiti yensonga ya maama ono njagala mmanye maama maka gano ekimugobya mwanyinaze muno ng'ate ekituufu nga kitawe yenyininyinyini kamuzaala yaleka azimbye amaka gano ate nga mwanyinaze eno enjugi taata gye yaleka azimbye nene ekituufu nene niwoleeta abantu nga baana bataano bakyagenda bene mubisenga ebyo njagala mmanye agoba mwanyinaze wano kuleetawo omusajja mulala oba ate manyi ne mwanyinaze oba endagaano yange gyetwateesa naye yagisuula kubanga nnaku zino mulaba naye amaaso gamulimu ki ate badongamba eddagaano eri mumutima eri mumutima naye owaye teweesiga nnyo omuntu naye ne mwanyinaze oyo naye nnaku zino ndaba abuukabuuka oba naye alaba kyekiseera simanyi kati bina bina byebindi byebikumpisiza ebyo ezo zensonga enkulu ezo ssebo taata omukulu jjo omwami ndowooza omuwulira ensonga ze oziwulidde kale katulabe ensonga ze engeri gye tugenda zikwasaganyamu oyo bamuyita jjo ssebo osanisa okukulaba gamba mutyeyo